tugenze ko mu gwanga lya Tanzania Tanzania ono no yeralikiriza nti lya gwanga demokrasi gye tubadde tumwenyumirizaamu naye kaakati embeera yeralikiriza nti akalulu kagenda kubeerawo mwaka gukya nayo okufa kutandise bukyali President Samia Suluhu afuddeyo n'alagira nti bakole okunoonyereza ku memba wa party eyopposition eya Chadema eyawambibwa ng'ennaku z'omwezi mukaaga olunaku lw'eggulo baamusanze nga mufu. Omwami ono abadde bamuyita Muhammad Chibawo yakwatibwa ku outskirts za kibuga Dar es Salaam. Naatwalibwa bwe bagamba nti wa government operatives naye nga bali muleeya. Bagenze okumuzuula gye bamusudde nga feesi yonna baginyise mu asidi bagezeeko okukweka identity ye. Nanga mufu. Soka kati abo opposition bafuddeyo bangi ne bagamba nti kisusse Samia Suluhu aveyo anywerere ku promises yakola waba yayagala okuzaawo opposition kuba mu myezi omukaaga gyokka balaga ba members ng'ebikumi bibiri abazze babuzibwawo abatamanyikiddwako mayitire. Soka kati president agambye tajja kukiza violence mu ggwanga eryo ayagala okunonyeza aweebwe report ku kye ekyatuuse ku member opposition yono. Ebintu biberanga bibiri bitera okubeerawo mu byobufuzi. Abantu bakwata obuyinza ne bakola kye basobola okubusigaza. Oluusi omuntu ali ku ntikko si yayagala nnyo okubeera nga akola ekintu ekifaanana bwe kityo naye tokulembera weka. Okulembera tokulembera weka. Waliwo abalala abantu abaganyulwa mu kulembera. Bapolisi makers b'otuula nabo. Eri abantu abalina emirimu, eri abantu bangi. President Museveni kino nkyogera ndekamu naye nga birowoozo olw'okuba nga birowoozo byange. Ayinza okuba yandibadde yawaayudde obuyinza. Ate nangawo nkuwagira. Naye eri abantu abamuganda obuyinza owaayo bwaki. Ffe ebintu byaffani agenda bi. Nsuubira bbiri gumu awo yali tagenda kukomawo nnyo. Ebiseera ewaliwo babidandi we baviirayo ennyo londa Museveni olina omwana biki biki ng'ensi yonna emanyi nti leero ku luno agenda. Naye bw'ogambye bano ababeera ku president oba bayita ba confidence be batuuka ne bagamba kaakati agende ffe ddala tubeere tutya. Ogera okwesanga bayiyizza engeri ez'enjawulo ezisiga zaamu. Akola ki anti asigalawo. Luusi bwe babeera ebikumi ebibiri tosobola bawolereza nti baakoze ensobi. Kati kino kye kibeerawo operatives ba government oluusi bakozesa eryanyi erisukkiridde okwagala either okusuppressinga oba okutiisatiisa abantu abali ku ludda oluvuganya. Kati abantu abamu be bakwata oluusi babeera balwadde bakola batya kati omuntu omukulu akantu katono nnyo naayitirayo noonoonye engeri y'okubika kati ng'olina kukozesa measures ez'endala ndala bwezityo. Naye unfortunately tosobola kyegaana ng'omukulembeze oli bw'aba ali ku ludda lwa opposition ng'omuntu eyakikoze oba wamulagidde oba tewamulagidde bw'aba yakikoze era kidda gy'oli gwe ng'omukulembeze gwe twawa rights zaffe netugamba gwe tukulembere so kaakati oli bw'aba afudde kiri eri gwe bikoleddwa ku kati ekyokulagira wabeerewo okunoonyereza tekikola makulu kuba okunoonyereza kwaffe wano mwanga tukumanya nnyo kyandibadde nti omuntu abeera suspended ne muganda gundi wummula oba akwatibwe muntu yafiiridde mikono gyammwe ng'abakulembeze ba ojjukira ngenda kwogera ebizibu zo naye kale Kayihura ne bamukwatako sijjukira kyali ki naye yakwatibwa nebagalanebagasisubuka n'okusokugambye naye ensi yatya ate okuva mu kumukwata amaanyi tegaddanga kuwulikika yadde so kyalaga ensi nti no abantu bano basobola okukwatibwako kati naye jjukira nti ebiseera byali biyiseewo President Museveni yayogeranga naga Kayihura Tereza Tereza your house abantu put your house in order bichi okitegeera mpaka luya bayo nakola ki kubanga structures zino zisupportinga nnyo
existence y'obukulembeze yes. kubirawo kwawe mm. amaje gawagira nyo kubirawo kwa police. Presidency mm. Police police ikola mm. kinene nyo kubira nti abantu babera bakaka mu kisera kyonna n'ebitongole ibirale investigation n'ebyo nabakolera wa muta kati mm. so bwowulira nti omuntu yakoze kiyafude operative tasobola kubera operative nga taliko kitongole mwagwa tasobola era ino kubera ko ne ndi kimanyidwa na yenga atera no chibata na yenga po waluwa bakimanyi yes e ndi mu unit weight yebyo kweli ndiyo ka sub unit weight tukakolera mu sector weight oba mu kitundu weight wabo gamba plain closed chitegeza nti bagenderere Uganda josanga abakesa abagaloku kubera identified nga abakesa enyo ngechitibwa chokache bafuna kimanyi ntindi mukesi kakati oketa nasoka abanyumiza bonawe tubereri mu bukesi nasoka skayawo abantu bo batamanyi nnyo bumwe bakozesa na atisawo eh kadi mukesi chikacha tubulira nti olichi ndio ono wawa no Uganda na ye point erinti kuba government plain clothes tichitegeza anti baina go bakolera na ino okumanya tebagala nnyo amanye identity yachi ya abantu wabo na ye ogambi Tanzania beba muku betu wakalo kola chichama yes. kuru nyo nebo chibate chiri wafe okubera yu ne example chokula birako ndiyo sukulo kwe kumirambu yinza nga abantu tebafude nebo bila okay. example mumu region nebo bila mu Tanzania kati yabade chokula birako mu region yafe ndi hapo kulembeze tubuchusa ni wanku pade tusigazeti noto ulira yonti no bantu kumi baba ni wajiri uwe wawabala na obachusa na yuku mulimu kosti nene nyo watu wakati inga Kenya kosti nene so Tanzania yabade chokula birako kwa kakai Tanzania atena yu weneko labo yote olo South Sudan chibeche olo Congo chibechitia kubanga mubera ne modo country eri gamanda abano bambi civilization yetandikira kubo negende sasa ne walala yes so East Africa Tanzania tuade tujesiga naye kirabikanga atembere genze waseninga chanaku nyo mu kitundu.